Gwe wali olabyeyo ku bantu bonna abaali bakoze nayo nga wali walina omwana sokoli Museveni mbuuliraayo kati olaba nga ye omubalira gye n'omuhoozi oweri tumwine yaani sina gwemanyi geraageranya mba gwe ddayo tunule mu Uganda ogambe nti owa sekandi yaani owa sekandi yaani nange simanyi owa Gilbert Bukenya yaani omwana kuba banno b'okoze nabo nga bw'otwala owuwo muhoozi leero abaabwe baliwa buzzi wabbe wakula nabo balwana nabo olutalo abaabwe baliwa tebabalina obwe baliwa ekyo tukyebuuzeeko gwe munnayuganda ddi eyo weebuuza abaabwe baliwa gwe kwatako nabona bajjeno bajje eyo wakale kayula yaliwa omwana we mutabani we simumanyi mbuuliraayo omu owambabazi yaliwa bwe mbuuliraayo abantu bonna be yakola nabo oba bayina abaana babazaala naye abakola bw'ati kati ba Francis Babu okuvaayo bavuddeyo naye tubeebaza okuvaayo kubaako ne beboogera naye Mwai Museveni yayiga enkontrolinga gya kontrolinga abasajja bakulu abo era Babu mulinde ayinza obutatambula bbanga ddene era omuntu yenna alowooza nti akuumye bagudde mu NUP oyo yayokeza alinze nti gwe bannamakaadi gwe twaniriza wano yayokeza kubanga nti olutalo lwa sipiika Amongo ne Kadaga luvaawa saagala lwetabamu olwo kubanga terulina nnyo makulu kye lugatta ku ggwanga abaseeke bakola ki tebalina mugirina abozi Central Executive Committee ya NRM yali tutaasiza ati kikububbi obugenda mu maaso mu ggwanga ate wamma ne mupate sigira abwe vaayo kubaako yali etaasiza kinga ekibiina ekiri mu buyinza abantu babbe ssente kyere Seeke yali evuddeyo ddi okugamba nti ffe kibiina abantu bekyawo obuyinza temuddamu kunyagulula wano ndi mingi bagezezzaako kati ne batuuka ku leve egamba nti temuddamu mukyaza ku mikutu gya wano okyandaba ku BBS kyandabayo bade majesty kubeera bize mukalu aya bagamba oyo temumukomyawo wano era baali bakimanyi banankabira bankubira emirundi mingi tugansamba tukwegayiridde jijjeeyo bajja kubulanya ne bampita ne bagamba tujjayo motion eno naye mbagamba eno motion yetereza eggwanga si eyammwe ne bagamba tetuyina budde ne bansitulira ekisawo ky'essente bakindeetera ne bagamba ekisawo ky'essente kikino mbegayiridde jjayo motion ne mbagamba nedda tubaanirizaako basebo ne banyabo mwenna gye musinzira okuba nga mutugoberera buli omu wowangalira tugamba kirungi nnyo gy'owangalira tuli Kasanda eno tulina omukulu Honorable Patrick Nsamba akiikirira Kasanda North olunaku lwegyo tukyadde tuli waka nno leero era batukoledde ndowooza abaludde nga batugoberera emboozi ze ezisinga nzikolera nnyo ewaka so tuli naye olunaku olwaleero nga tunagenda wala kansooke mbuuze ku bafunye ebirungi n'abafunye ebibi tubagamba nti very sorry wiiki ng'eggwako bwebeera waliwo beemaliramu abalala nebasitula bibeera bwe bityo so ndina omubaka wano nsaba babuuzeeko amafuta g'ennyonyi agawunya lwawatanapa ku mugaati gwe South Africa bagamba nti ogwe South Africa mbu mulala ku gwaffe so kansooke babuuzeeko bamala babuuzaako ndowooza tutandikira awo Edi neyanze egewe bale kunkyalirako n'abali ku mukutu guno mbalamusizza mwebale emirimu gye mukola buli omu weebala omulimu gw'okola eyo asa gubeera nga gwe guvaamu ssente gukugattako era lwaki mbeebaza nti mu mirimu egyo gye mukola ate mwe muva essente ziyimirizaawo eggwanga bano boolaba ababbi ze babbako ezirimu enguudo lwakubanga olina omulimu gw'okola kubanga bw'okola lw'osobola okubaako ky'ogula buli lw'ogula ky'ogula gavumenti kwejja omusolo era singa twalina gavumenti eri siriyasi yali badde ewanga nnyo abantu abaweebwa omusolo ekitiibwa kubanga we batali nabe obubbi bwabwe bwe babba ekyobubbi ng'okitadde wala kubanga essente nnyingi nnyo kumpi ebitundu 40 babibba
ebyali badde bizimba biteeka abasomesa mu malwaliro sente babbanzibe ebyali sente zaali badde zikola amakubo gaffe ne tutambulira awantu nga wonna walamu ogenda owulira babbi enzibe kakati mufunze abannansi obukadde 5 mu bumeka ne tusibira mu kitegeeza abali mu bukulembeze tebawa abantu kitiibwa ate nga abantu abo bebakola ssente ezo ze babba wale kunyumira mu kajozi ka Uganda Cranes mabogo yabagambye nga temunambuza nti lwaje twakuba Algeria tulina abasambi nga Algeria beeyina kijja mutawadde magogo bannaye kyamazima Algeria tusingako omupiira yo nga tiimu bobo rankinga ku tosobola kukwata olwaleero otuteeke ntunazanya n'ensi esamba ku level ya Europe nze njagala nnyo tubeere feeri gye tuli ekyo kikulu tinga tonajajinga mwana nti tayise wamujja mu ssomero ky'omutwali mu ddala ekyo nakyo kikulu kati weebuuze ne bajeti ya Algeria eri omupiira yenkana ki versus eya ekyo kikulu so nze nalirowoozezza well tuli disappointed nti newankubadde tuli ffe bateesiteesi nti batukubye bwe batyo naye ensi gye twasambye nayo eri ku level esamba ne Europe ffe tuli ku level esamba mu East Africa Community sijja kusoosa ki South Africa mu ggwanga wotabadde wano ebintu bingi bitambula bunalebo kankutandikise ndekya Francis Babu Francis Babu wiiki eno ogiraba simanyi Museveni kyeyamukoze obusungu bwalina ebibuuzo byabuuza Museveni nti gwe ssebo wajja na ssente mmeka omusajja atuuse n'omuga onangira otya obwavu twajja na ssente mmeka kubanga kakati kyo nakyo abasinga babeera tebakimanyi nti abantu abamu bagenda okwogera nga busungu bwe buboogeza kiki ekyagudde mu ggwanga Mwami Patrick Nsambu akati tulina abasajja bangi abali mu myaka gya Francis Babu mu Uganda muno abatuddeyo ne basirika nga teboogera nga gy'oli ebigenda mu maaso tebibaluma naye nga baliyo bali mu bulumi nadduli tomwogerako sina nadduli yekka bangi gye bali eyo basajja bakulu diri tomwogerako abawagira Mwami Museveni genuinely nga balowooza he means well for the country abalowooza ye mutuufu basajja weebali basajja bakulu bangi kati bwe balaba ebigenda mu maaso beewuunya nti twawagira omuntu ono ng'ali mu kuzimba bwakabaka bwe twawagira omuntu ono ng'ali mu kuzimba bya famire ye kyokka ate ffe ne tuwaayo kati bangi bakkale kayuhura bonna bali eyo bamama mbabazi bonna bali eyo gye bali Babukenya gye bali Gilbert Bukenya gye bali nga singa oba tomugambye nti kamera eyo gitaddewo egenda public ng'ebigambo byasobola okwogera bingi nnyo ku disappointment ze balina eri General Museveni kati ba Francis Babu okuvaayo bavuddeyo naye tubeebaza okuvaayo kubaako ne bwe boogera naye Mwami Museveni yayiga enkontrolinga gya controlling abasajja bakulu abo era Babu mulinde ayinza obutatambula bbanga ddene n'akola ati Museveni ajja kumanya ayagala ki ssente tayagala ssente era azimuwa era ajja zimuwa kuba Babu si gwe mulundi ogusoose okuvaayo n'alabika nga agenda okwogera olulimi lw'Abannayuganda guno si gwe gusoose waliwo olwava nolowooza nti agenda kwogera eby'abantu ate ogenda okuwulira ayogedde ebyolubuto ng'atandise okwogera ebyolubuto ebyokugamba nti ate abantu tugamba ebyo nze si ye muntu gwe ninamu nnyo essuubi tulina abasajja abali mu magye basajja bakulu abaawummuzibwa mu magye nga balaba ensi bye baalwanira verses ebiriwo ebikwatagana naye olw'okuba ono amenya engeri gy'abakontrolinga n'akasente kubanga bw'otunuulira mu budget ya State House olwalula ebudget esinga obunene naye nga esente esinga okubeerako gy'emisaala gyawaaba abantu egitamanyiddwa mu public service
obize sente zaawo abo abantu abalinga ba Francis Babu ezitamanyiddwa mu public service. Gwe teweewuunya nti amawanga gonna omu bw'avaako abalala basigala batambula. Museveni bwe yalivudde ku layini kye baalwanira abalala baali badde basigala bakola ki batambula. Naye basajja bakulu abo omululu gw'abayitirira. Kakati Museveni n'abatambulizaawo buli baavaayo n'abaako kyayogerayo nga bagamba ayagala ki ti kino nga bamuwa ng'agenda. Kakati nze sirowooza nti anaamala emyezi 6 ng'akyayogera ebyo yayogera. Naye gwe bw'otunulamu tusigaddewa nti olaba kakati nga ku kyalo wano kwoli mulinako abasajja bakulu ab'ensonga nga bwayogera obitwala n'ogamba nti omusajja wa wali yaŋŋambye saddamu kuba ŋŋombe tugenda kola tutya ng'ekibiina ekiri myaka 4 tekiteeseewo basajja bakulu. Basajja bakulu awo weebali naye batuuliddwako. Tebalina platform tebagamba ku mwana tofukaawo. Kati ate olw'okuba Mwami Museveni ali mu kukola nnyo bwezizingira okulaba ng'aleka Uganda ng'agirekera mutabani we. Kubanga mu engineering yonna gyali mu kukola agezaako okulaba nga bonna abateekako akazito omutabani asange Uganda. Agambye embuye eyo wajjudde ab'amagye abasibiddwa emisango egitalinaako mutwe na mutwe. Exactly. Kakati bw'ogaana essente nga bakukwata bakuteekako musango nga bakugulako ebisangosango. Kati abo abaaliko abakulembeze alina fayiro ze. Buli muntu yamukolangako fayiro yabalekanga ne boonoona ofiisi zaabwe naye kati ajjawo fayiro n'amugamba jjukira walya enguzi wano ne wali jjukira wakola ebikolobero walabye ku kosase bye baakazuula minzaani eyabbibwa. Kati ogenda byonna abaabiina agamba munaye bajja kusiba emyaka 2. Kati tukoze tutya? Kati nga osirika bibisirisiza bamama Mbabazi Balwakana Rugunda tuluuza nti bali basanyufu nnyo gye bali. Bakale kayihula bonna gye bali esi basanyufu n'akamu n'akedda bibanyiga naye olw'okuba ofiisi bazikozesa bubi. Era nze bwe ŋŋambira bano ab'NRM abali mu bukulembeze kati ogenda n'olaba sipiika waffe Anita Mongo n'olaba Tayibwa nga ofiisi bazikozesa bubi. Kumbe bali mu kwekuliyetingira fayiro ewa Mwami Museveni. Oba buli lw'obeera ne ofiisi ng'ogikozesezza bubi enkeera bakugamba munnange daba ebikolobero by'okola ki by'oyina. Kati ogenda okumaliriza nga toyina ky'osobola gattako. Kati ba Francis Babu boolaba okuvaayo okwogerako era bajja muyita bamugambe either ebintu ebyo bamutiisetiise n'ebikolobero yakola nga minisita oba bamubeeko ekigundi kyonna kyonna kye bamugira. Naye kyemmanyi obulumi bw'alina bwe bwa mutabani we okufa bw'atyo mu nfa gye yafaamu. Kubanga ne mu bigambo bye bw'owulira ayogera alaka sina mumativu ne ripooti ezaamuweebwa. Anti bw'oba okola ne Mwami Museveni gwe wali olabyeyo ku bantu bonna abaali bakoze nayo nga waliwo alina omwana. Sokoli Mwami Museveni mbuuliraayo kati olaba nga ye omubalira gye n'omuwoozi oweri tumwine yaani sina gwemanyi geraageranya mba gwe ddayo otunule mu Uganda ogambe nti owa sekandi yaani owa sekandi yaani nange simanyi owa Gilbert Bukenya yaani omwana kuba banno b'okoze nabo nga bw'otwala owuwo muhoozi leero abaabwe baliwa bujje wabbe wakola nabo balwana nabo olutalo abaabwe baliwa tebabalinawo bwe baliwa. Ekyo tukyebuuzeeko gwe buli Munnayuganda ddi eyo weebuuza abaabwe baliwa. Gwe kwatako nabonna bajjeno bajje eyo wakale Kayihura yaliwa omwana we mutabani we simumanyi. Mbuuliraayo omu owa Mbabazi yaliwa simumanyi. Bwe mbuuliraayo abantu bonna be yakola nabo oba balina abaana babazaala naye abakola bw'ati. One asooka n'akumatiza nti omwana mutwale ebweru. Abaana ne bagenda ebweru n'otabaako na budde gwe ngolowooza kituufu gavumenti kyekoze okutwala omwana we ebweru. Abaana ne boonoonekera eyo ng'ebya governance wano tebibakwatako bali mu kwenjoyinga bulamu. Ne bafuuka batamiivu ne bafuuka banywi ba mwenge kuba baba ne ssente nga ziri available.
era naziba wabuki bulungi kubanga nowa Muhoozi Kainerugaba juzi twamulabye yayingidde amaji akati wali wano ababe babeera wano kati naye nze njagala ekyo njagala buli omu alaba kyeno oddeyo mutunuulire mu bantu bonna abaali bakoze ne General Museveni bw'omulemezaawo wano n'amulaba ng'amutta ebeera pulaani bajakana weebali jakana Nadduli weebali wa Bukenya yali ayingidde amaje waali kati ba Francis Babu bwe bakaaba oyasooka okuba omuggo Soddi okola naye ng'omanyi takwagala mu Uganda eddako Uganda eddako Uganda ajagalamu yabaako ne bagibaze talowooza ku byaleero kyalubala Uganda empya oba Uganda eddako alina gibeeramu na famire kubanga mujja kuleeta amaanyi mujja claiminga nti bazadde baffe balwana naki nammwe kati kyova olaba tulina ensi nga kubanga twali badde tulina new generation eyaba Muhoozi generation yaba Muhoozi nga waliwo abavubuka abaana b'abalwanyi ng'olwaliro bw'olaba be baagala okujja mu leadership naye baliwa kano mukasale yo mukatamu bali luddawa era bw'oba oyaga ekyo gwe nze nakikolako analysis ne mbatunuulira bonna abatokosa n'abatokosa either omwana we alina kubeera ng'abeera bweru ate nga n'ebweru talina kyakolayo kiri significant kulya bulamu ku ssente zemuwa omusolo era ne bazimuwa n'ayonooneka ate nga ne taata obwongo bumugambo omwana we gyabeerera safe incidenti zonna ababe weebali natakyatambula naye Muhoozi waali n'omuzukulu we addukanya ggwanga ako nno kantu kakulu naye era obo butamanya kubanga kulowooza nti ensi osobola ogigaaya osobola ogirya n'ogimala kati oba oteekateeka ebyo Katonda ng'ateekateekayo abageto oba otta abaana b'abanno nga beweeraliikiridde Katonda ng'aleetayo abageto oba otapulaaninga b'otamanya nti banajja Abakyagulanyi bali eyo tewabalowoozaako nti balibeerawo ate nga Bakyagulanyi bangi abajja okusituka ku lwa Uganda kakati n'omaliriza nga byokola byonna tebiriimu nnyo makulu era ojja kutuuka ekiseera abatabani babeerenga aba Gaddafi batabani babeerenga aba Saddam kubanga ekiseera kijja kutuuka abantu bakugjewo olw'okuba tokulembedde bulungi batabani bo tebajja kubeera safe ne bolowooza nti baneegerera mu Uganda nga toliiwo nabo tebajja ginyumirwa kubanga tebakoze tobateereddeewo musingi mutuufu omusingi omutuufu gwegwo omusingi nga buli Munnayuganda ensi agyeyagaliramu nga ensi y'abantu bonna ako kakulu kale tugenda ku nsonga ya Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde Canada ebigambo byayogedde ndaba batandise obifuula byagaye nti emundu tusobola okukuba Museveni tusobola okugenda mu lutalo but that's not the way Museveni tugenda kumuggyako nga tuyise mu mazima tetugenda kulowooza ku kulwana era njagala ekintu ekyo tukikwate si kyo njagala oyanukuleko njagala tukiframing nti obudde buno nga tulaba Kyagulanyi ali Canada waliwo abaabigeresa nga mwenaaleemu tiagenda kujja sente za bisiyaga tale tuli awo nga namyalo alinye ku ttaka li South Africa tale tuli awo nga namyalo bamulese tali kakati tade tuli awo Muhammad Nsereko oyo naye atuteyo ekibiina kye kati kyali awo twewayawayamu nga ekyamunyagwa nakyo ekyomuceere nakyo kigenze kakyakali eyo kakati ekisooka Kyagulanyi sikwe mulundi ogusoose okugamba nti akkiririza mu peaceful transfer of power newankubadde ayina eggye ly'abavubuka abaagala okulwana ne Museveni bwe kiri ekyokulabirako mu nsi endala nti nakyemalira bamuggyako na mmundu naye obweraliikirivu bwa Kyagulanyi bugamba nti teri muntu ajja na mmundu
n'afugisa abantu emirembe era ajja n'emmundu abantu abafugisa ki tegufugisa mmundu kubanga amanyi bwe yakola ki bwe yajja ekyo Kyagulanyi yakitugamba ffe day 1 2010 yali Desemba yali January 2018 January 2018 nga twakava mutogikwatako nga obwongo bwaffe ng'abakulembeze twali tulowooza nti ndoza wekituuse temukyasobola kubeera na hope yonna mu kujjako Museveni na byabufuzi ntugamba nti bannabyabufuzi nga bagamba nti lwaki tetunoonyeza ensi ezisobola otuwa obuyambi bw'emmundu tukunga abavubuka balwane nani Gen. Museveni. Kyagulanyi akaseera ako yali mupya mu parliament yali yakajja mu parliament naye yayimirira n'atugamba temulowooza bwe munaafuga abantu yes Museveni mujjako naye mumpe y'ensi emu omuntu eyajja n'emmundu abantu n'atabafugisa mmundu kwambamu ebiwayi ebimuwakanya yagamba omuntu yenna azze n'emmundu aba amanyi nti nazze na power ya barrel of the gun nti emagazini yeyandeese katosobola mutandika mugamba nti kola ebituufu ye ebituufu aba amanyi bya mmundu. Kyagulanyi n'atugamba nti ne Museveni teyali mubi bw'ati ekimufuula omubi kukkiririza mu mmundu kukkiririza mu banankola ki n'atugamba akaseera ako January 2018 twali tutudde Kisaase n'atugamba bwe tuba nga twagala genuine change erina kuleetebwa maanyi g'abantu. That was the first time we are coining ekigambo people power. N'atugamba twagala amaanyi g'abantu ge gaba gajjako omukulembeze bwe tumujjako n'amaanyi g'abantu omuntu yenna bw'atwefuulira tukozesa amaanyi ge gamu naye tumukola ki tumujjako. N'atuwa ebyokulabirako bingi abakulembeze abagezaako okulemera mu buyinza nga bajja n'amaanyi g'abantu ke bajja na mmundu nga success stories ki nyingi nnyo. So nze ekyo si kipya gye ndi bulijjo nkiwulira ng'akikola ki ng'akyogera era nzikiriza nti kyakkiririzaamu nzikiriza nti ekyo kyakkiririzaamu kati waba waliwo bannayuganda abaagala okukwata emmundu balwanyise Museveni oyo si Kyagulanyi era Kyagulanyi tayinza abalobera mwaba kyagala okikola mugende ate ani aganye Kyagulanyi yaganye lwaki abantu ate bagamba nti Kyagulanyi era yalina okukwata emmundu kyakkiririzaamu kyekyo abakkiririza mu mmundu bajja kuvaayo era nabo bajja kukola kikuwamba naye yatugamba ne be banajja ne bawambira nabo bajja tufugisa ki mmundu era etakkiririza mukku nti atupange tufune yajjako mwami Museveni agamba nanajja nga zze na mmundu ajja kulemerako kati okukkiriza kwe yagamba kisobola otutwalira omwaka gumu kisobola otutwalira emyaka 2 oba emyaka 10 naye kyalibadde kirungi nnyo tusigale nga tukola ku kituufu ate nga oba otunuulidde ye non-violent method efuna obukulembeze era yakkiriza nti abantu kisoboka okwekolamu omulimu newankubadde babawunza n'obusente wano ne babawa obusente wali naye kisobola okwekolamu omulimu ne bukyenkya nga bakoze kye balina okukola. Kakati bino ebigenda mu maaso ebya president agenze Canada agenze South Africa bulijjo atambula era bulijjo amitinga abantu ba diaspora. For the first time mu Uganda's politics diaspora ina contribution gyekola mu politics weka wano kyova olaba n'abaali tebagirabanga mu value batandise kati olwaleero balinnya n'olaba NRM ng'eweereza bambega ebweru bamanyi abaana bonna aba diaspora wawe basula n'obalaba nga baweereza abatemu bagende babatemule n'obalaba nga baweereza buli delegation yonna babbala tewalina we batagenze lwaki Kyagulanyi abayigiriza nti politics si wa bannayuganda abali wano wokka nabali abadduka mu nsi olw'ennaku nabo bibakwatako kati ensonga lwaki obalaba kaze sijja kwewuunya nti kati buli munnabyabufuzi asobola okulinnya ennyonyi agendewa agende ebweru. So whatever they say whatever they communicate about tusuubira ekintu kimu kubeera nga bacommunicatinga policy ekakasa bali tetulina nakyemalira ewaka. Muhammad Nsereko Balusaniya bwe bagenda ebweru ate ne batandika okuwolereza dictator
kyekijjo tukola obubi naye bagenda ebweru ne bakola Kyagulanyi kyakola okweexposinga dictator n'ababadde bamuwagira ensi ezibadde zimuwagira zitandika okutta ku bigere abo banaaba batukoze bulungi obuzibu balusaniya kwe kugenda eyo okunoonya ebyokulya bansereko kwe kugenda eyo ne banoonya ebyokulya olutalo ne balutulekera obukadde 10 wabutaddeyo dda ewa gye bagabira kaadi abagamba muwaayo 10 abalala 15 wataddeyo ezizo kaadi banatero ziga ako mbadde sikawulira mbadde sikamanyi nti waliwo gye bagaba essente kati ababyogera babijjawa kubanga buli omu akugamba nga tolina 10 kaadi ya Nuupu togikwatako naye tulaba nga byabwewussa ababyogera wekimanyi nti abantu okwewandiisamu NRM basasula million 3 yes bwabanga NUP yagala nnyo ssente lwaki yagamba bewandiisize bwereere waliwo eyaliganye kufa abanoonya kaadi nga basabye million 5 oba ne bwebeemu kale NUP yalina kaadi etunda 5 n'agamba 5 olowooza tebaalizifunye tebaaliziwaddeyo olowooza lwaki ku NUP basalawo ne bagamba teri ssente baali babala kaki ku levo ya MP ku levo zonna tewaliwo waayo yadde 10 so kibanga kyali kibiina nga kyagala ssente eyo yali avenue nene nnyo abange bwekiba ekibiina kyali kyagala ssente singa tetwesoleze dda iPod kubanga condition eri nti yingira iPod bakuwe ssente ate mwabamu kubafuna ennyo kakati abange aboogera ebyo balabika balina akatuli ku mutwe kubanga balabika ebintu tebabigoberera bulungi nalabye Kakembo ono yali owamuwa Ntebe municipality owa DF yagambye Kirisi Kinigiina bagenze yayogedde n'agamba nti Nuupu si yegaba si yetulonda bantu be batulonda era nzijidde mu DF ngenda wangula naye saategedde oba yabadde yategedde ebyavudde mu kalukatu akagabo nga yakatugambe ekyo manyi beerabira ate no generation kizibu kye bafuna tetunafuna bitwerabiza tuli banaku buli ssaawa tulowooza ku kintu ndowooza oba obwongo kuba yatugamba twakagabo oyo kibiina kirina structure kirina ground kakati ne bwe baba abantu nga be bakulonda abantu babeera n'ebintu bye bakkiririzaamu buli boogaana obiwa ekitiibwa oba ogambye nti bakkiririza mu ggwe kati nga bano nsamba nensobola nenkeera neneeduukuuza nendowooza nti abantu nze gwe bakkiririzaamu mbitadde wali ate njagala kugamba ne Kyagulanyi abantu si gwe bakkiririzaamu bakkiririza mu ndowooza zaayina balina olutalo lwabwe lwe balwana olw'okuggyako nakyemalira kati gwe buli lw'olusuula ebbali oba ovudde ku mulamwa oba ofuuse kaasa kati batuwagira olw'okuba nga twogera bye baagala kati nze nsamba nkeere nkyuse olulimi bwe nali mu NRM bampagira bwe nakyusa nenjogera bye baagala bampagira ebiseera bye kuba tewali yali aliwo ku bye baali baagala kati bwe nakyusa nenjogera bye baagala ne banjagala nnyo kati olwaleero tebeetenda maanyi nkeera enkya ŋŋambe nti nzizeeyo mu NRM ojja kuwulira ne bukya buki ate kaakati nze mpagira nakyemalira awo wenyini we bakoma bagamba nnono alabika yenoonyeza biki abantu tebaagala muntu ali mu kwenoonyeza bibi tebabyagalira ddala nali mayi bagenda mulwanirira abalage naye se abasajja tebamala okukozesa okujjukira ate kaakati balimba abantu nti bo be balina amaanyi kyokka ate abantu amaanyi gali mu bantu kati munnabyabufuzi yenna eyeesiriwaza n'agaana okumanya amaanyi g'abantu oyo abo aba ayise bonna batunuulire obalabe
akalembereza kasobola okubaawo oyinza okuwangula wano ekisanja kimu oba bibiri n'olowooza nti gwe w'amaanyi. Amaanyi gali nti abantu bakkiriza mu byoyogera. Oli ku kye bategeera. Tugenda kutunulira 226 tutya nga Mpuuga ali wali namulayo ku NBS ng'agamba Kyagulanyi bwamwetondera amusonyiwa ne baddamu ne bakolagana. Tugenda tunulira tutya Mpuuga kipande kye kiri wali. Mpuuga asooka yetondere bannayuganda Kyagulanyi ajja mwetondera tewali buzibu. Ani? Mpuuga asooka yetondere bannayuganda. Kuba omusango yakola teyagukola ku Kyagulanyi. Ari yagamba Kyagulanyi amwetondere akole ekintu ekyo yetondere bannayuganda agaba naye munsonyi munsonyiwe ne Kyagulanyi jamugamba nenso ne Kyagulanyi asobola okumwetondera ku ebyo bye yamukola naye ng'oganye okwetondera bannayuganda tuli musaba Kyagulanyi yakwetondera kati awo mbasibitegeddwa omunnamasaka oli ayina amafuta kadi nabo basikize nze mwami Mpuuga alina ebintu bingi byeyagala ennyo okukola kati alina omukisa ogubikola talina gwe yeekwasa luli yeekwasanga muyaga yeekwasa kubeera nti akolagana n'abayaga yeekwasa nkubeera akolagana nga nemula ne bafutusoogi akati leero era alina platform ejjako Museveni mu njagala gy'akola ki gy'anaamuggyako y'okuteesa kati problemu gy'akola kwe kulowooza nti Kyagulanyi atudde mu gaapu ye emirundi mingi njiraba nnyo nga alowooza Kyagulanyi yatudde mu gaapu ye ey'okukola by'alina okukola ekitali kituufu teryamuzibira akole kati alina political party nga Kyagulanyi bwakola ki bwakulembera kati naye akole by'alina okukola ave ku Kyagulanyi akole ebyo byalowooza by'alina okukola naye ng'ekitandika nabyo kwetondera abantu tolowoozamu nti Nuupu okulwawo okugaba kaadi kijja leetera obusungu mu kaseera akazibu batuuke oggiwa abantu batuuke babeere separate okugeza waliwo batandise okwogeza ebirimi nalabye omukyala Regina bayaani Regina erinnya lyonna kutteko n'abalala ng'owulira bwe batampa kaadi kati nze ngenda mugiye nze kati bwe batampa kaadi tesigenda wagira kino tolowooza nti kinakyo kigenda leetawo obusungu tulabe ng'ebyabadde mu kamyufu ke naali mu kijje ne mu Nuupu NUP ebintu byabwe ebikola birimuko ku bwongo birimuko ku planning era omuntu yenna alowooza nti akuumye baguddemu NUP oyo yayokeza alinze nti gwe bannamakaadi gwe twaniriza wano yayokeza kubanga NUP erina eddembe okukikola obudde bwonna bwekola ki kubanga balina amateeka bweyagalirako tetuli out of date nti tuli late kyensuubira electoral commission yaffe yonna ekola ekisoboka teams eziri mu field ziri mu picking information ku ba candidate naye ne vetting process etambula bamaliriza Kampala ne Wakiso kati bagenda kutandika okwetolola ebitundu so kakati bajja kusigala nga bavetinga abantu okulaba nga bakola selections entuufu so nja kulowooza nti NUP talina gwejja ku disappointinga era n'aba disappointed yoyo atamininga well eri ekibiina ko waliwo abantu abalowooza nti bajja kufuna card at all it's a must naye ekibiina njagala kugamba kiyina emitendera gyakyo mitendera 60% babuuza ku bantu n'ofuna obubonero kakati oyinza okukola obulungi nnyo mu vetting ate n'otakola bulungi nnyo mu bantu kati vetting eyinza okuba netwala obubonero 30 ate nga abantu batwala obubonero 6 ku 100 kakati mu byonna nze sirowooza nti NUP kyekola kikyamu at the level nsuubira ekisooka bamanye buli omu alina okumanya nti NUP yali agadde okukola lines yali agadde okutegeka akalulu akali free and fair ng'akaabala naye regimu eriwo tesobola kukkiriza democracy bakayingiramu ne bakoonoona kati best possible platform gye tuyina yeeno
era njagala abantu bagikole ki bagikiririzeemu n'ebinaavaayo. Kati bwe mubanga muli bantu abasobamu omukkiriza era tandika okwebuulirira gwali eyo nti kisoboka obutampa kaadi ne bagiwa munnange. Kati butandikirawo kati opulaninge tebatagikuwa ogenda kuwagira gwe bagikoze eki bagiwadde. Bw'onoogaana okuwagira gwe bagiwadde kiba kitegeeza nawe oli mu kwesiimuula mu politics. Kubanga leero oyinza obutafuna kaadi enkeera n'ogikola ki n'ogifuna. Ate n'okubeera mpozi no tolina kwesimbyeko munno. Mbadde wa mukisa nti abantu bampa ekitiibwa. Naye beeba leero wansonga era tobadde mukulembeza disappointing. Ongezezaako omulimu gwo wadde bagezaako awo okutandika ate mbonsamba okubalo yeewaana bayiya amasannyalaze tekakyatambula naye Kasambya no tegatambula gye baali babisimbulirize bakyaliwe gatambula. Gavumenti bwefa bingi bifa. Bwe baggalawo ekitongole kya REA amasannyalaze gonna ne gayimirira and its countrywide. Newa deputy speaker Thomas Taiwa namuwulira ng'akaabanga kakati ate n'oluguudo luulwo olubadde lujja Mubende zinalabika Katumba amala mu parliament ng'aga nti akaseete akaseete tewali kanga tewali mu pulogulamu n'owe naale mulala ng'agamba balukola lundo n'omugaase bwe balukolawa ayagala akuvuvu manyi bwe babeera mu malediyo balowooza be bagamba bajega naye kati sebo abantu recording eyo bakyagijjukira of course and 40% abantu kati bakozesa nnyo enguudo ezo kuba piki zaayala si kyangu muntu kuweza myezi 5 nga tagenze komiti yana. Ate kakati nze nasese n'okuseka Prime Minister oluguudo lwakozesa, Minister of Finance oluguudo lwakozesa, bonna abeeyita abanene. Amyuka wa finance wayitira, amyuka wa bonna wayitira kati kwegambaawo terina ssente. Kati abajega basobola okudda eno ne bagamba olw'emyanzi tetukoleddwa lwa nsamba. Abajege eno tulinayo abajege eno abaffe eno agamba nti olw'emyanzi paka Kiboga tebalukozerwa kubanga waliyo nsamba. Kakati babyogera Nabbanja ayitawo nsamba avuga kiki avuga wilbaro mbwebinya kabimukube tumuleke kakati naye sisitimu bwefa ssente z'enguudo kasitazibbibwa ebibaawo. Kati bafulumiza biliyoni 4 zonna ne bazeera kola oluguudo olwo olwa Mubende miti zonna ne bazeera kayuma bigenda akolayo wiiki emu bibule naye nga biliyoni 4 zafulumye. Ezasooka zonna nakugamba nga ndi ku radio nti 80% of the money bazifuna. Naye kakati twebuuza the remaining 20% bagamba yennene kubanga tebannakolako gemu. Nabalayo bapimeyo kuva gavumenti bwefa bwe biba. Njagala tudde ku kye South Africa nenga tunatuuka gwe ngaali mu parliament olutalo lwa speaker Amongo ne Kadaga luvaawa. Saagala lwetaba olwo kubanga terulina nnyo makulu kye lugatta ku ggwanga. Abaseeke bakola ki? Tebalina mwe mugirina mpozi. Central Executive Committee ya NRM yali tutaasiza ati kikububbi ogenda mu maaso mu ggwanga. Ate wamma ne mupate sigira abwe vaayo kubaako yali etaasiza kinga ekibiina ekiri mu buyinza abantu babbe ssente kyere. Seeke yali evuddeyo ddi okugamba nti ffe kibiina abantu bekyawa obuyinza temuddamu kunyagulula wano. Abange Seeke yayambye ki ayamba ki mu kulaba okutulugunya abantu nga kugenda mu maaso obubbi bwo obululu nga bugenda mu maaso mu kibiina ekyabwe nti butandikira eno kati ekyo kye walabye mu kibiina kyabwe kye baatendeka abantu oba oyagala akalulu kakwatamu kakwasa amaanyi n'okabba. Seeke yali eyambye mbuulirayo Seeke ekola ki? Kakati lwaki onziza mu mboozi hane n'okukyaza omugezigezi nedda ezo emboozi mbadde ngenda kubuuza mpulire bwakuba ezo emboozi sizaagala zigendamu sizaagala kinnyonnyola mazima sirabangayo mukolo gwonna bakola ki? Waseeke nga zaayogere bakola ki? eno nga ebyo bikyali awo baakukubira mukazi w'oyo Nabbanja oyo okimanyi baayitanga Nabbanja ku mikolo awo Mubende ayina mu mwezi gumu yalinako kyaki zagenda okugulawo nga 6 birango nga tubisomaawo omugenyi omukulu Nabbanja bakyamuyita oba ebibasa babiteekawa abasajja bazibu bano
bakuba nabbanja naffe tugamba kati tukole tutya ate nga twali mukeremetika oguno weitu nange batugamba nga ogwogwakula baha ali kujja bunyolo kati tutukyaye naffe kati twaluyika kati naffe mune tubalimu naye embasa China kati ye mama nabba yenga aludde nolabikako ku mawuliri owange Prime Minister w'eggwanga kati waseeka oyogere ngo ne Prime Minister wuyo bamuzibadde omu naye mbu obuzibu bwava ku kulumbagana projekiti za ssale asatandika mu bulangiti mwalese bufu ebijanjaalo ng'ate yisaapulayo koye maama mbozi gwe twalwanooyo okola ngaani tugenda South Africa nakulabye South Africa neba nensamba katonda akuwa omuntu mpozi wasoma education nedda sebo nasoma philosophy ne economics konyi nawe enkalabira ba omuntu wa economics bw'omusinkana olabanga owa economics omusanga olabanga asinkanya omwavu olwa naye n'omanya obugagga bwe takugamba bino nkuwaddeyo olagamba nti kakati olabe mwanya abo wasi abaikoni babeera nnyo ku bintu bye investments ezo oluzungu ne ngeri gye watitulatinzemu ensonga e South Africa mpoza nikuwadira mbigiri kakati oluzungu sitegeera lwaki mukifudde nnyo ensonga kubanga ati kisooka ombuli ani gwe waddira mbigeri wane Kasanda mu ekyo ekifo kyolimu ekya Pan-African kakati Pan-African Parliament ababaka ba Parliament buli Parliament ewereza ababaka bataano kati eyaliyo owa opposition yali Professor Ogenga Latigo Ogenga uliriza ku nsamba go gengera ddala yali Professor Ogenga Latigo okimanya abantu balowooza gwe wikakiika nayo bwe bakirowooza kubanga nze nsinga nnyo okuvaayo buli bwe baleeta bwe boogera ku issues ezibadde mu Pan-African Parliament nze nvayo okwogera ku continental issues abalala gye bali sajja tunayagamba bwe naboogera tebalowooza abalala gye bali batadde kata tulina ababaka abalala abaliyo mu NRM n'ababaka bana noza bwe batuuka banoonya zi hoteri za bbeeyi kutumya bikyala bizulu samba natidde nalabye akatambi we nabadde bwenti nensirikirira era nagamba ojjukira message najikuweereza okyali nayo woddira njagala kubuuza Pan-African Parliament muntuula yegwe wekka omwasoose kyekyali ekibuuzo kyange ekikulu kati Parliament eyo ebaddengawo ebbanga lyonna naye eyina ekizibu kimu nti ezaalibwa African Union African Union ekulembebwa heads of states abaliko abakulembera ba heads of states abo tebaagala kuboogerako kati Parliament eyo eya Pan-African Parliament tebajagala nnyo ng'ewulikika baagala nnyo ebeere ng'eriki dormant kubanga at the end of the day bw'onooyimuka okwogera ojja kwogera ku kutulugunya kw'abantu abali e Uganda in the meantime kiba kitegeeza okola ki olwopa head of state wo kakati part of the reasons lwaki bye tukola ensi endala tezibimanya esinga obunene yeeyo nti information bweva mu Pan-African Parliament nga mugikubaganyizaako ebirowoozo etuulibwako wano neetafulumizibwa kati eno gye mwategeddeko tubadde twogera ku bintu bye bayinza okufunamu we were talking about reparations tubadde twogera ku injustices ezakolebwa ku continent eno kati ebyo tebabiinaako buzibu era mu mawanga gonna babisheyalinze kubanze simanyi lwaki ku luno kyafuuse nnyo eggwanga lyonna okumanya nti Pan-African Parliament yatadde ne bateeka mu New Vision kumpi buli mukutu nakulabye nalabye NTV nalabye BBC naye nga ku zonna siina gwa South Africa omukutu gwe nabaddeko gyonna gwe kyoba omanya nakulabira ku gwe South Africa bagwesa wa South Africa gwe kyoba omanya all national TV stations zafulumya
kubanga ko twali twogera ku bintu bibakola ki naye emirundi mingi twogera ku nsonga eziruma abantu baffe ne babituulira bati ne bitafuluma abantu ne batabimanya nako nti Pan-African Parliament tutudde ne twogera ku ntalo ezigenda mu maaso e Sudaani. Pan-African Parliament tutudde ne twogera ku bannayuganda abali mu nsi z'Abawarabu abatulugunyizibwa. Ya Pan-African Parliament tutudde ne twogera ku poor trading systems eziri wakati waffe. Kuba America ngagga lwakubanga state zaayo zitradinga wakati wazo. Naye mu Africa Kenya tetradinga na Congo tradinga na France. Okitegeere ibyo nabyo tutuula ne tubyogeranga oluzungu sebo tulwogera naye akati problem ejjawo nti bano bapiikingamu bye baagala bisaasaanyizi tebalinamu interest. Naye omukisa gwe nnina nti buli lwe bafulumya mbeera omu ku abo kuba bayogera ku Uganda nga boogera ku mubaka wa Uganda era Patrick Nsamba chances nnene andishe nkubuliza abalala baani abo abala gye bali bajja banoonyerezaako oli munnamabuzi abasajja basirikira kati gwe lwaki tebakunoonyaako nga ogengala tigo n'otuukayo nga naawe okanya kuwulira yes kubanga nakyo ndaba kiringa ekibakuba kakati nze akageri ke nali mu bo nenvaayo bakimanyi tosobola kunziza ate mu negotiations todda mu lukuubo tebanziza mu lukuubo era bammanyi ebyo kati obikolera awo era bammanyi kuba bagezaako kuba omuntu bw'omugambaawo okusirika bangi bagenda kuwulira naye kasaba kusika mu bagezaako ko okunziza mu nkuubo ezo ne bigaana era ne banvaako nga balabo bakuta akaloma emirundi mingi bagezezaako kati ne batuuka ku level egamba nti temuddamu mukyaza ku mikutu gya wano. Okyandaba ku BBS kyandabayo bade majesty kubeera bize mukalu aya bagamba oyo temumukomyawo wano ogenda n'okola show emu ne bakuba amasimu ye lwaki oyo gwe muleeta kubukedde ddadi nasemba kulaba ne kakande nga kedde nagendayo gumu bagamba takomawo oyo okakasa nayo kati kakati nze naye banaye abopposition be Uganda tubawengako kati bananga abantu balwa nabadde nkinyumya ekyokumpewo surprisingly eno government yandibadde yekuba ne mukifa nebuuza kyeyakolera abantu okimanyi processes za vetting zonna eza NUP tebaziranze ku mativi wadde wonna ne radio information etambula okimanyi kati waliwo nowekasana nogwamide wagaye batugambye ku Monday bajje eno bakimanyi nage flow of information ya NUP singa Museveni yebuuza lwaki ebyange mbiteeka mu nesene ebitatambula how comes nti ono opposition yamvuganya ebibe bidduka naye era Museveni kyebuuza nnyo challenges him era kyova olaba atuteekako ennyo ekyokugamba nti abazungu be batuwa ssente yalowooza mubiteekamu ssente naye Kyagulanyi ne bwagenda ebweru tamiitinga abazungu asisinkana bannayuganda abali mu nsi bamunoonya nnyo era baba balinzi balaba akafaananyi alina omuzungu batugambe baba abamuwa kubanga baba bakimanyi ekitegeezi South Africa bwe mubeera mugundi eyo mu Pan-African ebiteesebwako tisigamba nti batunuulira butunuuliza ensi yokka kontinenti yonna mubeera ku kontinenti ya Africa ne issues ezigenda maaso nezibeera within Africa kati nga bwolaba African Union nti etuula to discuss about those issues kati bwe tutuula tudebatinga ku African Union na biki byerina okukola na biki byerina okukola kati gwadwa alowoozaamu singa omukulu Bobi Wine yalowooza n'agamba twakagabo genda tukiikirire Bobi Wine tasobola kikola Bobi Wine tasobola kikola ekyandibadde ng'eyo era yalina okuteekayo abajyayo wali mwenalimu baali bakulonzeeko mu kifo kyonna bwe kityo of course baali bampa okubeera nga nze nkiikira Uganda mu CPA naye for me nekifo kiki ekindrivinga saagala NUP saagala Kyagulanyi lwa kifo kino njagala Kyagulanyi njagala NUP lwagenda gyekola ki gyeyina kyengamba nti ng'okyali mwenale baali bakulabyemu obusobozi buno kuba balina nnyo enkola etuulira abantu obusobozi kwata ne bakugamba twali twakatuuka
mu parliament nga twa 2016 ndoza singa baali bayinawo enkola ya cadreship baali badde bandaba nti ndi wanjawulo n'abantu bonna kubanze speaker Kadaga yampita nambuuza era Kasanda lwaki balonze gwe omulundi guno ng'ekyakimbuuza ye mu office ye Kadaga ne mubuuza lwaki okimbuuziza nti Kasanda ereeta abantu abatategeerekeka balonda abatategeerekeka naye sitegeera lwaki kuno balonze so mpazi wali odirani mbigere yaliwo omwami Lubega waliwo Lubega waliwo si oyo gwe badde mpulira avuganya ku LC5 naye neza nabye yabivaako so kitava ku ndaayi ovudde kuba yabivaako eso koko kati kwega awo bwe bakulabira bandi badde bakuchuzingira mu biseera ebyo kuba ne kubanga mwena yoyo kya labaye ne betwali mutogikwatako nze mubake yalina motion eyaliterezeza eggwanga singa if the government meant well ojjukira obuzibu bonna be baafuna with ensamba motion era ne bagenda mu kooti badipetinganga nnyo ku nsamba nti lwaki motion ya nsamba teyaweebwa mukisa nze bantwala mu NRM caucus ne tutuula mu caucus nga Majeza ategedde Rafairo Majeza ne Nankabirwa nga bategedde nti omukisa gonna bajja kugufuna nga mmaze okuwithdrawinga motion yange kati bwe tutuuka mu NRM caucus abajega they bullied me nagale twagala kuwuliriza nsamba naye nga abagezi baali bamaze okutegeera nti nze ninayo motion yeyateekeddwa nga ngoberera amateeka era baali bakimanyi Banankabirwa bankubira emirundi mingi tugansamba tukwegayiridde jijjeeyo bajja kubolanya ne bampita ne bagamba tujjayo motion eno ne mbagamba eno motion yeetereza eggwanga si eyammwe ne bangamba tetuyina budde ne bansitulira ekisawo ky'essente bakindeetera ne bangamba ekisawo ky'essente kikino mbegayiridde jjayo motion ne mbagamba nedda nga baagala njogera ekigambo kimu nti motion engikoze withdrawn ne mbaleka ne ngenda tugenda mu NRM caucus ne bankolako mob justice n'enfuluma era kiri ku record olwalo ne baali bali mu litigation era mataziza linnya lya Nsamba teryakola ki teryasigala ate nga mbadde ku record era nga buli lwenvaayo njogera ku bintu ebiri ku mulamu so bwe bate ba identifying ne baali badde bankozeka identification nali siri comfortable kola na regime ya Mwami Museveni kubanga Mwami Museveni nali musuubiramu nnyo okukola peaceful transition n'atakikola kati I was not comfortable working with him already wali omaze okumunaaba maze okumunaaba twatuuka mu NRM caucus nga tebabyogerako ebyo ebyokukyusa obukulembeze nze nabira ddala nga sinaawo future ate by the way omuntu omugezi alengerera wala nalaba nga sinaawo nga tunatera okumaliriza obudde ndaba butambudde nkuleko ogende mu field so ground ilieti bwana Kasanda nze nga Patrick Nsamba abantu bano mbakkirizamu nti bajja kukola ekituufu tebagenda kuswaza tebasobola kubanga ekitundu kino kyawukanamu nnyo ne mu politics ekitundu kino bw'okiyitamu abakiyitamu olabanga eddungu eriri mu kyalo naye enkwata yaabwe y'ebintu enkolagana kuba twasangawo politics owakoma nnyoko owalangira ono langira oli ne tumugjawo kati abantu bakola politics ategerekeka basirika nga bamanya ekyokukola basirika era nojja noyogera beboogera ne bamanya nti ana ekyo twagala kyekino so nina essuubi ddene nnyo tebajja kukola ekituufu okulonda omukulembeze anaatutwala muki mu maaso wano mu Wamala region ndowooza Kasanda ye role model district kati sofa ku kye bayita opposition naddala ku national unity platform amaanyi mangi wano ekyo kyo kati kiri ku research sigamba nti am estimating bw'otunuulira naye munange lwakuba oyogera Kasanda naye kibuga eri powerful very powerful kibuga poza ani aliyo Nyakato ani umanye mpi wayo bale mpi amita Christine Kaya naye bali vibrant nnyo wa NUP wa NUP nene mubende eno tebannagiraba bulabi but it's an upcoming
district mu nsonga z'enkyukakyuka ennaku zino nzibu newankubadde bagwamu ekidumusi ky'obululu bwa NRM abantu balina amabwa kakati gwe beera sure nti enkyukakyuka serigamba nti Kasanda yokka naye enkyukakyuka abantu bajagala era baagala okulaba ku kipya baagala okulaba ku gavumenti empya bonna bw'otunuulira we tugenda n'okwata akalulu akawedde na kano atulaba asuubira eki naddala ku kapulezidenti wo tuve ku ggwe Kyagulanyi Robert Sentamu ofunye omukisa otambula ofunye omukisa oli kankikozese nti oli mukulembeze aluddewo estimation ye eri etya kakati nze alina statement gye yakola gye yagamba Mwai Museveni nkomyewo ate nga yagamba akalulu abantu bamukooti nga ne bagamba yagamba luli ebyakalulu si biki ate akomyewo makulu ki mu kino kakati nze byennatunudde mu kalulu k'NRM era singa wabaddewo abantu mu NRM abali serious baali babiri bamaze okwekolako evaluation nga bakozesa akalulu kaabwe kennyininyini kubanga abantu bazzenga 20, 30 mu bibuga nga osobola okusanga layini ya 50 oba 60 ng'ogyeko bifumo babubbidde layini z'okwebba naye bo bwe babadde bawandiika eri wafunye bulu 17 n'ateekawo 17 wafunye 18 bateekawo era kyekyawadde ne Museveni figa enfu natandika tugaa nti abeetayo mu bululu miliyoni 9 kakati bwe muba nga mwekozeeko ekyo ffe ne tutuula wano kwerosiwa ne Mairikiti ne tutalaba layini zammwe ne mugenda ne mugamba mwalonze abantu 2 nze kyamaze dde okumpa ekifaananyi kigamba nti weebuuze lwaki abantu tebazze kulonda nga takalulu ako mune kabeeramu ne ssente ate nga ssente zabaddemu era ne bazigaba ne bakyuzinga okusigala kitegeeza ki baako ekibiina ekyo era abanaakigiramu bonna abakigiddemu bagenda kugwa bagenda kugwa kubanga kwesiba kintu kyomanyi kino kigenda kunsuula olowooza tebakozesa eryanyi lyonna ekyo kyokka kye balina okulayika nga tebakikuba era kyokka kye balina era bwe baba batambula mu bantu baba bagamba tujja bawamba mwe tujja bawamba kakati bw'obanga mulina ekibiina ekiri mu muyinza nga kyewandisa kuwamba abantu kekamu ku banera akalaga nti amaanyi gabakenderedde ddala era gabawedde ku mulundi guno ndaba bavunze nnyo abantu bw'obanga bwotyo ku leve eno tubulayo emyezi giigyo 6 tulonde amaanyi mugalina mu kuwamba abantu era nga ne ba agenti bamwe bagenda batambula bagamba tugenda kuwamba abantu nsuubira there is a big problem with NRM era siina kutya kwonna nti abantu bajja kuwagira Kyagulanyi Robert Sentamu siina kutya kwonna kubanga bw'oba otunudde from him yasigadde ng'ali ku nsonga z'abantu abasigadde bonna bali mu kwetereeza ate PFF erabika tagenda kubeera na candidate Lukwago yatidde kuba muwulira akyalwanira obwa mmeeya sibayinza okubeera tayinza kubeera na president ate nga yabadde n'obusobozi Ssemujju Nganda yali badde ajja naye te Ssemujju nayitira ajaagala tayagala kuleka wali so abalina omululu be ba DF ndowooza bayinza n'okwesimbawo babiri ne DF naye ayinza okumaliza nga taleese presidential candidate ekisoboka kubanga negotiation zisobola obutavaamu bulungi bayinza obutamuwa ssente zimala naddayo n'akuuma ekifo kye ekya paalamenti ng'ayinza okijjayo oba akijjayo naye wewali exit kati mpuuga nkubuulya ne ku kyalo ewakirikira ndi mpozi ng'abamulondeera wewali exit n'abannayuganda abalayo ku byakoze tebasobola njagala nkute naye nga tesinaba abantu sooka basiibule meseji esembayo njagala okuvira ddala constituency paka waggulu kubanga tyati guli mu muli njagala kutandika nakusaba bantu mwenna nti Uganda yasi yensi esoose okubeera mu matigga ge tulimu naye amawanga gonna bwe gabeera mu kaseera nga kano abantu baago be bagalwanirira temulowooza nti waliwo abazungu abagenda okujja balwanirira ensi yaffe ffe tulina ogirwanira ate nga enwana gye twagala ogirwanira si ey'okuyiwa omusaayi enwana gye twagala okulwanira ensi yaffe
yenwana eyokulaba nga tukyusa obukulembeze nga bwe kyali ekawempe abantu bonna ne beekolamu omulimu buli omu n'ategeeza munne tugenda mu kulonda tumanyi waliyo emmundu tugenda mu kulonda tumanyi waliyo okuwamba abantu tugenda mu kulonda tumanyi waliyo bino naye tumaliriza tukoze kino kye twetaaga kibeere mu Uganda era kye tubasaba mu bannayuganda bwe munaasalawo okubuuka n'obumpwankimpwanki nawuliddeyo ne Kasande waffe be bafumbira ennyama ne babafumbira ennyama ne bagenda ne bagaba akalulu bassebo ne bannyabo njagala bagamba ensi muli mu kugitta muli mu gitunda mugiriddemu nnyama mugiriddemu nnyama abalala babawa busente mutwalo oba mitwalo ebiri tubasaba mukole ekituufu buvunaanyizibwa bwammwe okulaba nga ebitundu first of all ku national level mutuwa abakulembeze naye n'ebitundu gye muva nga mutuwa abakulembeze abagenda okubeera nga bayimirira ku magulu gaabwe nga tebagenda kukola ddiiru mu parliament oba nga abakulembeze be mulonda tebagenda kukola ddiiru ku district kubanga abakulembeze be mulonda tebagenda kubeera baddiira ku magombola gye bakola ki kibakatakatoka era buvunaanyizibwa bwammwe okulonda abakulembeze abo mwabe Kasanda North nsamba mbalazeeko mukulembeze byalina okukola era byalina okubeera mbasuubira nno nammwe okutambula n'okulaba nga tukola ekyo era tukitambuze kigende mu maaso mbaagala nnyo ab'e Kasanda era wende okusigala nga mbakola ki nga mbaweereza n'emiramwa gyaffe gye mumanyi obulungi egy'okusomesa abaana egy'okujja abantu mu bwavu n'okulaba nga tuteekawo ebyobufuzi eby'omulembe ebitali bya kijega kale tweyanziza we twatandikidde ndowooza mukkirize emboozi amakerenda gagudde bulungi tukisimbye ekirose n'okukirya twali tugenda kukiriira wano dolo ku kamera abaddeko nsaba atakumira musaala abankumire naye kamesegi kange kano nga tumaliriza naddala abaana abali emitala w'amayanja olutalo lwoyina luli lumu buli mwana ali ku kyeyo muli bangi muwera miliyoni kubira maamawo kubira baabawo kubira taatawo kubira singawo kubira jjajjawo omuntu yenna gw'otuukirako mugambe maama tulina okukyusa Uganda eno gyendi siriyo lwakuba nti wewali ssente niyo lwakuba sirina option ekyo we munaakimanya naffe tuli mu Uganda bajja kubitambuza ku kyalo nti omwana wange yaŋŋambye eri gyali afiirayo bannange kitufa tugenda creatinga space nga tugenze mu nsiko nga tetumaze kuleeta byamawanga nga tetuleese bya madiini tugenda kyusa ggwanga Uganda naffe tuli Uganda tetuliyo nti bitambula nga bwe tubirowooza wabula tetulina escape route yonna tulina kati kulwanira mu kiziiro abomola akamooli wajjoyita n'anaakuba omulyango ayitewo paka ffenna nga tufulumya ekiziiro mbaagaliza bye munjagaliza mbasibulidde wano